اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم عليه. أما بعد, mukadde waffe embuga omulangira Dr. Haji Kasimu Nakiringe Kakungulu, ssentebe w'abamasheke mu ggwanga, mukadde waffe Sheikh al-Islam, bamemba ba Hayatul Kibaril Ulama, bakadde baffe bamasheke abakulu mu ggwanga, bakadhi bonna okuva mu bitundu by'eggwanga, ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, Saabalangira, abagenyi ba Bwana Nuhu Mbogo mwenna, Kibarul Mashayikh min Azhari Sharif, buli omu kiti kye nkimuwadde mbujjuvu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusooka twebaza Allah oyatukuŋŋaanyiza olwaleero okujjukira mukadde waffe omulangira Bwana Nuhu Mbogo Kyabasinga, oyo yakolera obusiraamu ne yeewaayo okutaasa eddiini ya Allah. Ekyo kya muwendo nnyo bwe tuba nga tutudde wano olw'okujjukira Bwana Nuhu Mbogo. Tusaba Katonda asaasire Bwana Nuhu Mbogo, amuyingize ejjana y'emirembe, era amusonyiwe ebyo byonna ebyamusobako ng'omuntu, amusse mu baddu be abalungi. Nate era asaasire mukadde waffe omulangira Haji Badiru Kakungulu, eyagoberera obuufu bwa Bwana Nuhu Mbogo n'abutuukiriza, era n'abeera kyakulabirako eri ekibiina kya Mutume. Tusaba Katonda amuyingize ejjana ey'emirembe, ate awa amaanyi n'emikisa eri mukadde waffe embuga Dr. Haji Kasimu Nakiringe Kakungulu. Allahumma amin. Ekyo nga nkimaliriza, Bwana Nuhu Mbogo bw'akomawo olwaleero n'alaba nga bye baalwanirira byonna ebisinga obungi byaggwawo. Simanyi bw'atunuulira abantu bafaanana bwe batyo. Minal mu'minina rijal, mu bakkiriza mulimu abasajja enjasabiggu abeewaayo okutaasa obusiraamu n'okubwagala n'okubukolerera n'okubulumwa n'okubuzimba nga Bwana Nuhu Mbogo. Abantu be baatayirize muli wenga oli kawembe mwenkana nga bakusirisizza, naye olinaga nti za Mungu, za mawula, za nabbi, nga tomusala mu maaso ng'agambye nti kalimat la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Olwaleero bwe kiri, miliyoni 10 omuntu zimutunza obusiraamu bwe, naye bali baawaayo okulwanirira obusiraamu nga temuli kirishi wadde ennusu, nga balwanirira ekigambo kya Allah nga kibeere nga kyekyowaggulu, n'okutaasa ebigambo bya Mutume. Mungu asaasire abalungi abafaanana nga Bwana Nuhu Mbogo. Ate ffenna abali wano tubeere kyakulabirako kirungi, nga twegomba ebikolwa ebirungi ebyo baaliko abajungute. Abasajja abo baayogeranga ne balayira nti za Mungu, za mawula, za nabbi. Mungu n'abaanukula edduwa zaabwe kubanga baalina ikhlas, enniya zaabwe zaalinga nnungi,
nga bagondera Katonda n'omubaka we Nabbi Muhammad. Niyo olwaleero omuntu alayira alal kidhib nga mukumpanya, n'asoma Qur'ani n'alayira Mungu n'agaana okwanukula. Adamul ikhlas, kubulawo nniya nnungi nga bakadde baffe abo gye baalina. Omusajja enkwata nga bwenaalumwa enkuufiira eno n'aga nti nze ebinnwanya akabonero k'obusiraamu kasigale ku mutwe era enkofiira ereme kugiba ku mutwe, akabonero k'obusiraamu kasigale nga kalabwa n'ennuuri y'obusiraamu. Mu kkooti ani gwe bajjako enkuufiira naye bw'oba ne seppeewo Mungu asaasire Nuhu Mbogo. Omusajja eyagatta abantu ng'ate ayagala bantu banne, eyamanya nti abasiraamu bwe basala ne bannaffe balya, ate bo bwe baba basaze abasiraamu tebalya, n'agamba nti bwe tuba nga ffe abasiraamu tusala ne bannaffe ne balya, ffe tusalire abantu nga tusoosa bisimillahi Allahu akbar. Bwana Nuhu Mbogo wengoova eringoga nti wenkanankana ni Bwana Nuhu Mbogo, ng'ogamba nti wenkanankana abasiraamu benkanankana, wama minna illa lahu makamu maalum. Abantu tebenkanankana, noga nti wenkanankana ne mutume, noga nti wenkanankana ne basahaba ba Nabbi Muhammadi, nogamba nti wenkanankana ne batabiin. Tekisoboka. Nabwe kityo tusaba Katonda asaasire Bwana Nuhu Mbogo ne mukadde waffe jjajjaffe omulangira Haji Badiru Kakongo. Abasiraamu mwebale obuwagizi bwammwe bwe mutuwadde. Mutuwadde amaanyi nga ofiisi ya Supreme Mufti mu ggwanga lyonna n'ebweru wa Uganda. Tubeebaza olw'ekyo, mwebale kumanya mazima na bwesigwa. Ebitende ebyo byakwasibwa mutume n'abantu b'ekibiina kye. Ku nsonga eyo mbeebaza era mbagamba tugende mu maaso n'okuzimba n'okukulaakulanya eddiini yaffe. Teryajja gye tukulaakulanyiza okuggyako ffe kubanga atalina mukamwana. Mujje tugende mu maaso. Ensonga endala, abasiraamu mbakubiriza okusomesa abaana eddiini n'amagezi g'ensi. Tewali kya muwendo, tewali ttaala nnuŋŋamu egenda kumulisa nsi eno ng'abasiraamu nga twesowaddeyo n'amaanyi gaffe gonna okusomesa abaana baffe eddiini n'amagezi g'ensi. Kyekyobugagga ekisinga. Abasiraamu mbakubiriza okukola ennyo emirimu gyonna egivaamu ensimbi. Temunyooma emirimu, mugikole kasita gibeera gya halal. Mugikole musobole okusula obulungi, okutambula obulungi, ate kibasobozesa okusomesa abaana bammwe. Abasiraamu zaka mugiwe. Abasiraamu bwe bawa zaka ne bagiyimirizaawo, obusiraamu tebusobola kubonaabona. Ate abasiraamu muli bafunyi, mukyali banafu nnyo mu kuwa zaka. Zaka mugiwe, Katonda alyoka abakubira emaali era abatereereze byonna bye mukola. Zaka empagi eyo mugiyimirizeewo. Ayagala okugaggawala, ayagala okufuna emikisa gya Allah awe zaka. Mu ofiisi ya Supreme Mufti twassaawo avunaanyizibwa ku zaka, ate era mu kiseera kyekimu House of Zaka naye ekola omulimu mulungi. Zaka ekyetaaga okusomesebwa mu Uganda yonna tugibinkize, amakulu ebinkire. Abasiraamu muwe zaka yonna gye muli, emirimu gya Allah giryoke gitambule. Ensonga endala, abasiraamu kitukakatwako okulwanyisa emize emibi n'ebikolwa ebibi ng'ettemu abalumba omuzikiti gwa Mutume Madina.
ebikolwa ebifaanana bwe bityo tteekwa kubirwanyisa na kubivumirira. Abantu ababi abafaanana bwe batyo imaani ogijjawa ogenda okuba ebbomu ku muzikiti gwa Mutume, era amaanyi n'embavu ozijjawa. N'ensonga endala n'okulwanyisa emize n'entalo eziri mu nsi zonna ffenna tubeere wamu mu kuvumirira ebikolwa ebifaanana bwe bityo, ate n'okusabira baganda baffe abali mu Siriya, abali mu Libya, abali Palestine, abali mu bitundu by'ensi omuli entalo. Entalo tezirimu kalungi. Ensonga endala nja kubirwa omulanga gavumenti naddala bakwasi b'amateeka banna ekyasusse emiggo egyakubiddwa abantu nga bakubanga abakuba ente. Bannaddiini bwe tuba tutwogedde ku nsonga eyo tubeera balyaz'amaanyi. Mu Busiraamu bagamba Mutume ekisa kye n'okusaasira kwe ne Allah okuba nti raufu rahim bil mu'minina. Mutume sallallahu alaihi wasallam yali musaasizi. Mu busaasizi bwe yagamba ne bw'oba ogenda okusala ente gisaasire, ekiso kibeere kyogi, oleme kugirumya okulemeza okusaasira, olyoka ogisala ogambe bisimillahi allahu akbar, naye nga tokoze eki togirumiza. Naye bwebeera nga nsolo Mutume gyagamba naye bani Adamu omuntu natunuulidde okugjako nga mmwe temwalabye abantu nga bakuba omuntu n'emiyini nga bakuba nga abakuba ente. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngamba bwe nti poliisi ekola omulimu gwa ttendo, era twagala ekwasa amateeka n'abantu bakwate amateeka, era twagala basobya era bakola bive n'ebirala ebitali birungi, naye enkwata gye bakwata mu nkya balongoose enkwata entuufu. Mu Uganda kyabadde kifaanani kibi, n'ebweru wa Uganda ebyasa eby'emiggo bikyaliwo, n'okuba ngaawutula ente ng'ate n'ente tebagiwutula batyo. Nsuubira nti meseji yange etuuse. Ensonga endala, nsaasira bonna abafiiriddwa, abantu baffe nga bafiiridde mu bubenje, era ngamba bwe nti abantu baffe bangi bafudde ne bava mu bulamu bw'ensi olw'obubenje. Naye enguudo ezo bayinginiya abakwatwako ensonga ezo bazirondoole balabe, kubanga bagamba ezimu ziseerera, nekituusa ku bantu baffe okugwa ku bubenje. Kisobole okukuuma abantu baffe, anti owulira obubenje. Ensonga endala, sebo mbuga njagala kukuloopera abasajja b'ombuga. Abasajja bo batuwagidde nnyo mbuga, batulaze amaanyi. Nze nga Supreme Mufti ne kabineti yange tuli banywevu, era emirimu gy'obusiraamu gijja kutambula. Mukama wange nayita abantu nga200 mu basajja b'ombuga, era besaayita temunyiiga kubanga amasimu gangi baffe watuboola sibaboolanga abantu b'ekibira kya Mutume. Veeza ey'okubiri ngenda kubayita, naye be nayita ne bakola omulimu mulungi. Mu ddakiika nga 3 baali bamaze okulagaanyisa miliyoni 180. Emirimu gya Supreme Mufti ne kabineti ye gitambule, n'abantu abalungi abafaanana bwe batyo. Haji Ibrahim Muwanga Kibirige taliiwo, naye okwebaza kwaffe kugende gyali. Inginiya Gagga, Haji Nsamba, Haji Yasini n'abalala besimenye bangi nnyo, bakola omulimu munene nnyo. Tusaba Katonda abaddizeewo, ate n'emirimu gy'obusiraamu gitambule. Ensonga endala, bannakyewa muyimirire embuga abalabe. Buli nakyewa Mukama wange bano bannakyewa omulimu gwe bakola gwa ttendo. Emirimu gyonna mbuga gye tugenda okukola egy'okusitula obusiraamu n'okukulaakulanya, abasajja abo bakola.
era ne bakolera ddala n'enniya ennungi. Bannakyewa ku lwolwo ssentebe waabwe Haji Sagala ne bannakyewa abasobodde okubeerawo bonna mutole essalaamu ey'omwanguka. Banne be sinnaba kuyita tugenda kubayita. Mujje tukole obusiraamu. Ekigambo ky'okwegatta tukyagala. Waliwo ataagala kwegatta? Tetwalindirira akakiiko era tukalindiridde. Naye tutuwulirayo eddoboozi. Twegala abakagaanye nga ffe tukola emirimu. Abasiraamu temukola emirimu? Obusiraamu temubutwale mu maaso? Tetugamba okwegatta tukwagala nnyo naye nga twegattira ku mazima. Mutume huwa swadikul amin, yewa mazima omuki omwesigwa. Mazima na bwesigwa ebitende byakwasibwa mutume. Ensonga esembayo ate nga nannyini kiseera ate egwanira eya hijja. Buniya al islam ala khams, obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi ttaano. Empagi nannyini kiseera kino kyennyini mu ggwanga, mu nsi yonna, abantu b'ensi yonna beetegekera empagi eno. Nkubiriza buli musiraamu Mungu gw'abadde obusobozi, gw'abadde enniya n'obusobozi, agende atuukirize empagi ey'okutaano mu ddiini y'Obuyisiraamu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ayongere emikisa eri ekibiina kya mutume. Ekibiina kya mutume kikulaakulane. Allahumma abrim li hadhihi al-umma amra rushd. Amin. Yu'azzu fihi ahlu ta'atika wa yuzallu fihi ahlu ma'siyatika wa yu'maru fihi bil ma'rufi wa yunha fihi 'anil munkari innaka 'ala kulli shay'in qadir. Amin. Allahumma izza al-islam wal muslimin. Amin. وأذل الشرك والمشركين. آمين. ودمر الكافرين وأعوانهم الذين يصدون عن سبيلك. آمين. ويعدون أولياءك الموحدين. آمين. اللهم شتت شملهم. آمين. اللهم مزق جمعهم. آمين. اللهم دمر ديارهم. اللهم فرق آراءهم وأفكارهم. آمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. آمين. وكل من أراد للإسلام والمسلمين بسوء فرد عليه. ومن أراد للإسلام والمسلمين بسوء فأشكله في نفسه. ومن أراد للإسلام والمسلمين بسوء فرد كيده في نهر. انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. ويا نيم المولى ويا نيم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر.